Generation yene eriwe kizibu kyerina. Terina kyemanyi. Kati buli yesowolayo nti azze kubalwanirira. Gwe babuukira. Era bawunzika bo be bafudde, be basibiddwa, be batulugunyiziddwa. Baata abo be bawerekera. Ne bagenda era ne beeyongerayo mu Paalamenti. Oba mu nkiiko z'amagombolola ne beeyolera obutitimbe bwa ssente. Era n'abaana baabwe ne baba bulungi. So singa tuba tweyigiriza oba twesomeseza ne tuyiga, tugenda kufuna ebibuuzo eby'okubuuza ng'abo abasowoddeyo okutugamba nti batulwanirira. Nga bwe baba tebabizzeemu, nga bwe tubimanyi, oba nga bwe byetaagisa kuddibwamu, tetumala budde bwaffe. At least bagende bokka bagaggawale naye nga tetufiiriddwa mirundi ebiri. Obulamu bwaffe ate ne future yaffe. N'olw'ensonga eyo tolowooza nti tumala budde wano. Kyovola atugamba yita munno ne munno mugamba ayite munne. Amugambe nti Kimbugwe Live is life.